Oyo ye jemba Ronaldi ngali mu motoka ye giatuma Subaru namba UBN 817S. Kulokutana lwa sabiti eno twakulaga emboozi ya mwana mulenzi ono ow'emyaka 13 ng'ono yategeeza nti mu bimu ku birooto bye kwe kubeera omuzimbi wa motoka asinga wano mu ggwanga. Ekyo kyenkola kyompulira nkyagala era ebiseera ebijja. Wabula ye kitaawe ekidde walime Matia agamba nti lwa bwavu naye yandikoze ekisoboka kyonna okuyambako mutabani we okutuukiriza ekirooto kye kuba bamulinamu essuubi nga famire wamu n'ekika kyonna. N'alimi yali gadde omuyamba nange naye ekizibu ky'obusimbi. Olwaleero tuzzeeyo Namagoma ku kyalo na Kitokolo era abakulembeze omuli ab'oku kyalo wamu ne bakansala basabye gavumenti wansi wa minisitule y'ebyekikugu n'obuyiiya obutakotoggera kitone kya Ronald. Tugenda okulaba akoze emmotoka ennene akola kati zifulumirawo namba mpya naye nze kyensaba gavumenti eyambe ku baana abo omwali Ronald singa aba ayambiddwako ndaba ng'ekisooka agenda kutwala ekitundu kyaffe mu maaso. Waba banga ekyo yeetengerera ye nga ye ng'akola emmotoka ye n'etambula okuva kuno paka Nabbingo kisegeza ekubaako ate abalina obuyambi obw'enjawulo. Abamu batuuse n'okumwesimisa ne bagamba nti singa si ki bandi mujja ku kyalo kino ne bamutwala naye bazadde b'omwana ono kiyinza obutabasanyusa. Saawa ono kati omuntu buli lwakukwatako kati omwana alina amagezi ge naye talina amukwatako. Tusaba abakulembeze abalina ebina eby'enjawulo songa tukwatira ku mwana oyo omukwata kwatafaanaatulanabitone kubanga ngaffe abazadde bwolaba omwana nga omwana waakola ebyo ebintu woba olina sente omuteeka mu bintu by'omuntu. Kitimbo Ali yakazibwako erya Shababu ono ng'omulimu gwe gwa kugula scrap ku kyalo kino yawajjemba byakozesa mu kuzimba mmotoka era ono aliko by'atubuulidde. Kati nga wirubaalo mugijjako emipiira mugimuwa n'agala n'akola kubanga bwamusosomuwagala kino bwe kibaamu omuntu kufaananako bw'ati kijja tukola bulungi nnyo. Agamba nti omwana ono alina ekintu kyamulabamu oba oliawo abalala kibatalaba. Nga twatandikira ku sketch guno omupiira gwebateeka ku bbaaga banaggamu okukola emmotoka ye yatali nasooka kola emmotoka y'okusindika nga gisindika n'engalo. Bano bagamba nti Delta TV okukola amawulire g'omwana ono ku lwokutaano kyayongedde okubazibula amaaso era bwe batyo ne batwebaza olw'okukola amawulire agakwata ku muntu wa bulijjo. Tumaze emyaka nga tumulala akola emmotoka ez'enjawulo naye nga tebamumanyi so Delta TV bwe yazze yasobodde okumukwatako n'emuteeka ku TV ne basobola okumulaba ate era nga si we bakyamulaba. Nze nneebaza bwebaza Delta TV nti yeebale okuggyayo ebitone by'abaana. Kyansanyusa nnyo era bannaaye abadde TV mwebale nnyo tukindaze nti mulina omutima omulungi. Afe tusobola okuba oliyo abadde TV mwebalenyo mwebali eddala olwomu ogutukoledde okwenya omwana oyo nsobola omwongerako ekitone kye. Kati bano olw'okukwatibwa mabbabbanyi batandise n'okwetema buli omu kyagenda okuyamba ku jjemba asobole okutuukiriza ekirooto kye. Mujuzi Matia nga musubuzi mugombolola y'ensangi agamba okukozesa emikwano gy'alina okukwata omwana ono ku mukono. Nja mugoberera muyambeko ate bw'anaaba atuuse ku ekyo ekiruubirirwa kye nsuubira okuba nga nja kusigala nga ntambula naye nga asuubiza n'okumutwala mu galagi ez'enjawulo ezikanika mmotoka ayongere ku bukugu bw'alina. Batubuulidde nti abantu nga bano bagwanidde okusaasaanyizibwako ssente y'omuwi w'omusolo. Kati basabye gavumenti ezitukiremu ng'eyatego gw'ekyayi ku mwana ono kuba obuyiiya bwe busobola okutunda Uganda ku maapu y'ensi yonna. Bano ababira ba gavumenti bye yateekamu obuvunaanyizibwa tebawaayo mawulire kulaga kintu ekyo kuba kati neewunya kati bannamawulire mu mwalaze omwana oyo. Bagamba kye kiseera Uganda okukozesa wamu n'okutumbula ebyo by'erina naffe tulaga abazungu nti tulina eddaala kwe tuli. Okusinza Uganda bwe bagamba nti is the pearl of Africa omwana ono ku kintu kyakoze n'amawanga gali bwe gawulira nti mu Uganda waliyo omwana eyakoze ekidduka ekitambula nabo bafuna egwi ne bamanya nti bannayuganda no mugungu tuse tuse. Twagadde okumanya abasomesa bajjemba bye bamwogerako ku ssomero kwasomera erya Namagoma Yumeya Primary School. Wabula eno tusanze essomero liggale era nga tewali kabonero konna akalaga nti oboolyawo n'enkya linaggulawo. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukulumu.